bitunde bili nanyewo disco zizi kulakulana ne zikulakulana nenga zisobodde okubate nga zikola ekyamaanyi akadde kano kuliko disco ezamaanyi zemuwulira nti zo zamaanyi nenga waliwo disco ezakisookeramu wano bobo gambye nti waliwo disco baziyita bagiyitangani bannange disco zisite sound zabangamu zebayitambale twin sound sike walu zebayitanga kamanyola so zi sound yali side zeyo bukomansi byoba mu kibinge baje bayitanga kugolo sound emyaka gino ne jijja viba sound super sound victor sound vip bobo gambye ku ketu sbl ate homeland zebula ayaya Emboozi badde nnyo nenga abasajja basodde okubate batumbula endongo akadde kano tukkirize tugane okuwulirange ebbugumu ly'endongo litambudde omukulu bamuyita tipulo system omukulu oyo yaleeta zibata abazijjukira byatandikira ng'azireeta Homeland egenda kulwanagana neeno nga basindogoma endongo mu kisaawe kye kimu omukulu oyo yasobola okubaate nga ku byasa bino wadde nga nedda byalingayo naye kati ku mulembe guno omukulu gwe bayita tipulo ayina sawundi ye bagiyita wajjayo kati ndese ku mukulu ono gwe bayita Dombolo bagamba yasinga okubeera ne besi atubuulira ekyama kijjawa kubanga mu kibuga Masaka omukulu ono yali tajjaamu naye ng'abeereyo mu byalo ng'akuba luka ya kugenda eyo bukoma nsimbi kigangazi naye nga Masaka bwe yafuna eddoboozi lya bani n'asobola okuba ate ng'ekibuga akiyingira omukulu Dombolo wuuno ng'atubuulira byonna gwe naawe ayina endongo noonyaako tujja kuba ate nga buli lwakuna bwe tukikola abantu basobola okuba ate nga beeyongera okubategeera omukulu Dombolo wuuno sooka owulira Emboozi ye yakitandika atya akikola atya ayina disco kati ziri ssatu wulira amanya lasita Dombolo nga bulijjo Homeland disco sound kayikuuzi Homeland events zebula sound ze disco ssatu zoyina kati esebo abantu nga batadde ku bunkenke kiki kale Cho wabawo ekintu nga wazalibwa nti kyojja okuba kubanga nzira olaba entandika y'ebintu bino najjanga omanyi bagamba akaliba akendo okalabirako esebo kubadda nava buto mpulayimale wonna nga music ngoyagala music kintu nga kindi musaayi esebo waliwo omusajja DJ Kikofiira kunyumyako nnyo bwe agamba omusajja we era DJ Kikofiira oyo era we twatandika mwali ku ndongo ki wakati ebiseera ebyo gamba okubeera nti okwatagana ne DJ Kikofiira yajja yenga omanyi ayagala nnyo olukoba kati nze ebiseera ebyo najja nga nkanika kakati mu nkanika ngebya music ogamba nti kupanga sound byosobola gwe nga ntandiikiriza okupanga mwaka ki kugamba ogamba nti ekikwatagana ne sound kyonga wegambye nti kuva buto nga kindi musaayi nga wegamba nti akaliba akendo kubana linga wagamba nti mwana muto naye ngaera ne bazadde bange bakola ki balaba nti hawa mwana ono ajja kuba muntu wakiwansasagge kakati nenja nemba nti ntandika ebyokkanika kati mukkanika nga nebya music nawo nkola ki mpango bawalaba mu mbeera sound solo radio z'emmotoka embeera eyo naye nga ne bobaako wogenze ngaate obera kufuna bugali manyi ga kifuba naye ngaate ekyo nakola mbiseera ebyo nakikola nga wonoogamba tegwali mulimo kati najja nemba nti ekikwatagana nokkanika ebiseera ebyo nali ntwala ng'omulimo kati wenalaba nga kikutteyo biri esatu kati ebyokkanika nemba ngaate sikutwala nga mulimo kati nasigala nti nkanika nga nkanika ebyange naye nga kati kyenatwala ng'omulimo okuva biri esatu okutuuka kati the disco disco gonna fula ngachi otandika na disco chao mukutandika Homeland yenyine kwange linye elyo wale omukwano gwange yagenda mu America eyo mutabani wa mwami busulwa we Kalungu yanondere linye elyo nagala jitume Homeland aha dala bidi esatu bidi esatu we tandika Homeland kati zineze yongera ko zebulo jigula odi kakati zebulo eyo najigula wo 2018 2018 ne tandika aha kare wali emabegako najja nemba nti nali njitandise naye nga wonoogamba nti okukyongeramu ddala amaanyi kubanga okyongeramu ddala amaanyi nakyogamba nti kati esajja kule 2018 kubanga jjukira kati nga wogamba nti kiba kirungi nnyo okubeera nti wedde abulula manyi kati ebyuma bino nga wonoogamba nti omulimu gonna ogukumira ku standard kyolina okukulembeza kubanga kati najja agiri emyaka okuva 2 3
Kuva biri esatu, biri esatu, okutuka we biri kumi na mukaga. Katinga mubiuma wengendo gula. Nga sigula lumunga wono gama nti obusobo zinarisi kolachi. Tobo yena. Nga nyizo gama nti kare, mpanze nsobote, okureta yo, mfunye yo sente zisoboro okureta yo mizindare esatu, biri, buwe ntio. Nekati biri kumi na musamfu, wenasabu ukululo rumu. No gamba kuzirete. Kana ninja nensabu ukulula lumu vyo naburi chimunga chipia. Ebidongo bino bijja wa. Obijja bweru oba mu Kampala nawe. Kakati ebidongo ebyo nkola order. Oliwanutimbagano. Aha. Nevanti kira. Kati olaba ekikecho kye nyini nyini kye nkubisa. Najja nensabu ukulula 217. Okuba chikachi cho iliko. Ekikecho bakiyita PhD. PhD. Kakati bwe nkuba ekikecho. Yene kuba mu besi omuntu mu kifuba nabanga tekyo. Aha, noiranga besi akusitula busituzi. Okay. Kubanga ekyagiyera okubeera nti kyampa nnyo amaanyi okuba nti nkyongeramu. Kakati 217 twajjawo nitukwatagana ne mubanga mutulanga. Wakati ebiseera ebyo nali ntambulira ku kanta. Ku kanta. Naye ngojja n'ogenda ewantu nga wono ogamba oli wabanga badde tannawulira ku sawundi okiraba ng'alaba ebyuma si bye byali ebingi naye nga sawundi yanjawulo naye olugendo ogamba nti okuba edrive ibuli muntu ng'agamba naye zino besi ennyawo ezivugidde bwezi kuba ebiseera ebyo nali nkubisa besi kumi nga nefuso sinaleeta akyali ku kanta naye nga buli omu okutuuka ewantu drive yokka yokka buli omu nga yeewuunyaga nekijja nekimpa amaanyi ne ngamba nti kati nga bwe kiri nti bwe kiti abantu baagala nnyo ensasage 218 zebura nayo ne ngamba kanjiwe bipya n'ogiyiwa yonna ne njiwa bipya kikanga kye kimu kati era olaba nti ekikecho kyenkuba kyo si kivaako mwaka ku mwaka ate nga nzira kati kinkumidde ku standard nkuba bbanga kubanga yenza omuntu ajja n'ensaba okulula ne bikuba emyaka ebiri oba gumu emyaka ebiri minene ekinene mwaka gumu miezi munana mwaka gumu miezi munana ate nze enkola eyange kasita ngamba nti kati ntuusizza ebbanga nkola ya kizungu eringa nteeka mu sitowa kati omuntu wabayagala ebidongo ebikadda obiina aha kati ababa beetaaze oba nabyo aha ng'ate bajja atuteeka ebiri atuteeka ena ng'abaye nti ongenda amasapulayinga ate kati nabo babamanyi nti era ekintu kyemba nakyo kiki kiba kirungi kuba kati olaba bajja ne bava e Kawempe ne bava e Nakawuka ne bajja ate ne babinona e Kalungu olw'omutindo kyovaola banti okubeera nti baba abantu banteekamu obwesige kyovaola nti nange nfuba nnyo okuba nti ngaobawawaako omulungi esebo baani be weebaza ku mulimu guno Homeland weetuuse okuba nga emanyikiddwa kakati essaawa eno kyo kyekyamazima centenary mwakipika kuba mirundu byeno nga wegambye nti wali oli eri mu kyalo eno nga singira naye okuva we twakwatagana tipulo system najje n'atutambuza zibato ezo zibato centenary abanike ne mukipika tewali kudda mabega tuwalanteyongedde bweyongezi kati kuba olese nebbugumu lirese embidongo kati esebo disco zonna zireeta sawuni nga mulembe esebo tusubirayo bato oba kakati bato eyo lwaki abadisikera bagamba otya bato bato sigitya naye omanyi ovaluating ekintu ani ajja okumvuganya kyeŋŋamba nga wona ogamba nti oli waba yeetaaze bato n'obala akasente kakuwa babamulwa sente kati wendaba nti akasente tekeegasa ate nenkolaki nodda ku bibyo nenkireka abakwagala bakufuna batya abaneetaaze 0753 34 32 93 MTN 0776 34 32 93 Woofiisi eriwa woofiisi ziri Kalungu.